Kisusse. Zizino ssaawa 9. Bamala we baddamu. Fred kunze n'eddakiika 20 yeekakankake. Wabula ndabika ngende wa mukwano gwange Irene, bano abantu mbalekere ennyumba otulo tumbuze. Ya n'amaanyi gampedde kunnange. Angende wa Irene nabe bwe bunaakeera nambi ono muyiizi pulaani bbi tagenda kummerako. Afazaali okumussa mu kyalo oba okutematema Fred funa ne tumufiirwa. Abeno. Irene. Anange naye naawe ki ekikuleesa amatumbi budde gano? Irene nsonyiwa sitidde nankuba ate nga nnyingi ate oyingi nayo. Ati nange nebuuza mu mpewo eno ki ekikuleese amatumbi budde? Ngenda kwabika omutwe, Irene omutwe gugenda kunjabika. Sokoleka. Aha, soko omuliro. Irene ekyana kitwala omusajja wange. Olimba naawe. Okimanyi Irene okuva ssaawa 3 Fred alina ennambi mu kisenge. Kyatuusewo kiti ekyo bannange? Baddamu bawala baddamu. Naawe twale. Fred bulijjo gwe manya ow'eddakiika 20 nazo na nnyingi. Bannange kyavudde ku ki? Mwana gwe ekyana nakifumbidde akula. Wakoze ki? Naye naawe olimba ogira otya ebintu ebirungo by'abafumbo n'obiwa Ekyana kibadde omwana? manyi kikalu nga nsobola Olimba kukyakala naawe. Fred. Ah, toyinza kugira birungo bya gwe oli mwana yajja kuzaala buzazi teyajja kufumba. Eh? Biri ebirungo by'abafumbo. Toyinza kugira birungo by'abafumbo n'obiwa omwana Fred yajja kuzaala anyumirwe naye obuzazi. bannange okunyumirwa kususa Ah! Irene. Gwe olina okunyumirwa Fred, lwaki oddira olina omuwa Fred mwamunyumirwa? Mpulira nfa, ogwana guyimba Irene. Oh! Nze bulijjo manyi ebyana by'omukyalo tebirina kyebimanyi, bimanyi bino kuwowola waweya. Irene omwana alina ebisogo. Naye ojjukira nti ekintu ekyo nakigamba. Nagamba omwana oyo agenda kutwala omusajja ng'asaaga. Enyimba, nze mbadde manyi ebyana by'omukyalo bimanyi ziwooweya. Oyo amututte bannange. Naye omwana kimbuuzeeko n'aggyayo obukodyo bw'oba abantu b'omu kibuga. Oya, omwana oyo yaziyigirawa? Musimanya kunkumula akiiko sinze bali abaasooka n'abagamba ku kyalo kino gwabasinga. Omwami owange nga gwabigamba. Bannange tuwedde. Tuwedde tugenda kukola tutya? Simanyi sidda waka. Kuba ngenda kukwasa oluggi ngeze ngenda Kati bw'oba todda bayuzayuza. waka ogenda kusula. Ayi ngenda kusula wano mpaka ku makya nze ngiye kyenzizaako. Sikalubuta ayina obwana ngenda gutikka nguzeeyo. Ah, kyo tosooka kisalawo kati naye. Oba kati tukireke kiri tukiveeko ekyokusula mu kisenge adde mu ddiiro godde mu kisenge. Fred agenda muluma. Ayina okimanyi Fred mwezi mulamba takyankwatako yadde. Fred ogamba akyamanyi nga mukazi we. Ekyo naawe twali twakyogerako naye kati kiweddewo. Kiweddewo kitya nga Nambi mwali mu nju? Tugala ogwana gutaddemu ebisoko bye siina Irene. Nze buno obukodyo mbadde manyi nze mbumanyi ogwana gwabiyigirawo. Bana nze simanyi na kumanya Irene. Ha? Gumanyi okuva ssaawa 3 mpaka ssaawa 9. Fred bulijjo gwe manya n'akamu takatuusa ali mu kkoota n'agwa eri n'asambaga katono azirike. Iiii, Nze? naawe. Lwaki Kunambi akisussizza bw'atyo bali mu ssaawa nnyingi bwe zityo? Ha. Nambi siddayo. Nambi kyakoze obwayo sikitegeera. Kale. Oba mbu weewenyula emigo ku makya. Ate ng'omukubira ki? Ng'ate gwe wamuleeta? Ayi ne kisusse. Kale omusajja tanneebuuza tugire tudde munda. Jangu kale, jangu jangu. Ofaayo. Joan, Joan, nina nkuwerekereko. Mperekera mperekera naawe. Bannange ne kyayi tomunywedde. Tuba tuwe twanguze kyayi yanaagenda. Ah, nawe wandisoose n'onywa ku kyayi. Eh, kale ninda ninda nina kati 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 omusajja ogenda mugamba nti wasuzeewo. Nasuzeewo. Manyi obusungu bwenyina kuguliko. Oli bbaawo ateekeddwa okumanya wa gye wasuze. Naye Irene, okimanyi nti Fred essaawa zino Nambi amuyisanga mu mbejja. Babeera batya okuva ku ssaawa 3 nga bali mu buliri mpaka ndowooza ne kati bakyebase. Nambi kati kacaayi kamusanga awo ku Fred yakafuma, Fred atafumangako caayi bukyanga mbeerawo. Kati oyagala akola atya? Bana ekisusse nze naleeta Nambi kuzaala saaga abudde wona babeere nga bali. Oyagala akola kya gwe wasitula Nambi n'omumuleetera. Namuleeta kuzaala wabula saamuleeta abeere mukazi Kati okuzaala okuzaala kulina kuyita mu ki? Omwana wangamba ali lubuto ate kati kyetaagisa kubeera mu buliri na kati. Golowooza bw'ofuna olubuto biba biwedde. Biba biwedde bya Nambi ne Fred byaggwa. Simanyi ofunye ebbuba. Wansuubiza nti togenda kufuna bbuba, bino ebintu wangamba togenda bikoleramu bbuba wadde akatono bwe kati. Kati Irene gwe oyinza obutabufuna. Amanyi ekibeera ewange. Amanyi ekiri ewange. Kakati omwana wamuleeta azaale. Okimanyi nti okuzaala era kulina kuva mu ekyo. Yafunye olubuto Irene. Sego wankakasiza nti ali lubuto. Bannange kiki? Irene tonnenya. Ekituukawo ewange kyonna kyonna tonnenya. Si wabula sigenda kuddamu kubaganya kukomba ku mpeke ya tulo Fred ne Nambi. Joan, bali baleke ekiseera we kinaatuuka bajja kwesonyiwaŋŋana bokka. Tekisoboka, Fred akisussizza era ekituuka mu maka gange ayiri munyenzi. Ee, ninda nkuwerekereko. Kyokka bannange. Okimanyi Fred oyo yabadde anzise. Ate atya? Ate atya? Ate nakoze ekimanyi. Eggulo twabadde mu gym. Nga tagamba ogusajja mbu waliwo ankwanira omukazi kuva ku bujagalungano. Yagambye ogusajja mbu simanya nze waliwo ankwanira omukazi mbu naye ogusajja gunene gwo gugende gumukube. Kati kuva ku makya gunkubira amasimu. Ndosomu gye mwagula temwaŋŋamba nti oyo omusajja era bw'atyo bw'afaana. Temwamwongereza nako ya. Nange namumanya kw'olwo yayingira ono n'ankoonako nti essajja. Mwandiŋŋambye nze nagenda mugamba bannange ekisajja kirina omu. Tukolamu bwe kiti nawe kennyini nayuguba. Nakiraba nga kidduka bwe kiti nga lino ebbeere kiba ki. Era kye nasazeewo. Omukazi kamwesonyiwe. Enkuba ejja tonnya. Sigenda kufa lwa mukazi. Enule nga nkwekubyeko entakera. Era namukubidde ali mu kujja. Sigenda kufa lwa mukazi. Ali mu kujja wano? Mukazi oyo sagaana mutunulako. Enule omukazi ajja tussa. Nina kumwesonyiwa. Bwe simwesonyiwa. Ojja kunkwawo. Ffe tulya kugejja. Bbaawo yagala kulya. Leero naye tulye ekisajja tukyegambye tukiwulire. Olaba nga ebintu bikwatagana ago maanyi ga mmere ge bakwogeze. Okikwatewa. Naye natunda ekisajja nange ne nkitya. Olaba wali okiwereddewo ddiiru mbu kye kiba kikwe. Okiba nga kyekiri amaaso Kati ekisajja mazima ddala tugenda kukikola. Just imagine singa kimanya nti Mukazi ye ngenda okukyawa sigenda kufiira bwereere. Nno obuvumu obufunye? Nze bambabuli sigenda kufiirwa bulamu lwakubanga omukazi kamwesonyiwe. Oli omusajja nange akiika. Eno lw'obyogerera wano kagenda kujja wano katandike okukukoloota ogonde. Sirina we ngenda kugondera. Wabula Fred yalina ebirungo bye byonna emikisa gyo yagirina. Kansirani. N'agamba nkutwala mukwano gwange wagaana. Kati katubonyebonye naawe okawulire. Olasooka mbiwummulemu. Eh, nange nkuwagira awo enule. Ate togeza n'omukwano. Naye ekifo kyo mukiraba. Ebyannambi bitambula. Ono yabiŋŋamba temwesika. Gwe tonkanulira amaaso. Byannambi. Byannambi kubanga bireke. Ono yansinga obimanya. Oyagala kuba Ssematalo wakubiri okunyumiza. Henry, Becky agenda tutuuka wano weegonze. Abeere ng'olukira lwa kapa nze Henry mumanyi. Katumulinde. Mmere ya leero ewoomye. Saagala nakatunulako akaaka. Bafumba. Aye bakoze ekintu. Hey, babe. Hello. Babe, I'm sorry. Naye okutamba lwaki oli muganda wange yafuuka obudde ne Muganda wange. Ogamba oli gwe twali naye. Becky, oli gwe twali naye muganda. Tolaba nga tufaanagana mujasula kubayo wabula. Gwe nnyabo bw'otulabako amatu otuyita kapa. Can you please Hey! Nyabo. Ono bba wange tomuyita bali bogenda olengejjerera Kwena mukadde kikiba kyonyeza. Nyabo tompita mukadde gye nji gyojja. Oddangamu kuyita mukazi wange mukadde. Henry, nno omuntu mubujjawa. Alo, osobola okujja akasepiki kondikanga. Nyabo nedda wootabeera oyo omusajja ffe abamulabirira. Bakuwa omusaala. Muganda wange nawe nyina mukwano. Becky, oba kasoli omusajja muganda wange. Ye mukulu wange baaba. Lekera awo okubuzaabuza mukwano gwange. Fred, yinga. Negwe nokuba ntoni kiki? Eh, eh, nyabo kakana. Togenda kutufuga ffenna nnyabo oba ofuga Henry nga wamuteeka mu kacupa. Ye bannange Henry buno obukazi mubujjanga. Why? Can you mind your kasepiki? Hey! Togenda tufuga ffenna nnyabo olwokuba wamuteeka mu kacupa ffenna togenda tuteeka mu kacupa. Henry koma ku muntu wo. Bw'oba toba tolese Becky olwaleero, ebyange naawe bikoma wano. Zaakayo ofa ki? Atuuse ne kusa erimanyirira omukazi. Omusajja oyo lwaki ampita muko? Olina waasagasaaga nnyo. Tugulaba ki? Mukalaba bano akasindika otunyo tw'emmese. Oyo nakuba ne Samson asaagasaaga nnyo tabeerangako serious. Henry, sente omuwadde zaaki? Okola ki? Ye babe zimera lyaki? Teri yadde n'akacupa k'amazzi ak'olukumi tebagenda kagulira nnyabo. Henry musiibule nga tomuwadde yadde 1,000 omuwadde zaaki? Kunze ne balya ndi gwosinga Becky, okwagala. Becky, genda ngenda kukugulira essimu. Henry n'ogeza okagulira ekintu n'ekimu. Yadde akacupa k'amazzi. Becky, Ebyange naawe bikoma wano. Batulabire nnyabo. Shut up. Okakasizza. Fe abamulina nnyabo. Tuuka bulungi. Kati Henry ki ky'oyogedde? Obadde oli Sente wano omuwadde ŋŋamba zaaki? nti ogenda bw'ajja ogenda mugamba ebyo naye biwe. Yo n'obusungu n'emmere ennemye. Omugamba kukubira simu, kumukubira simu kuki? Leka kufuulinga ekyenkanidde awo mbu ole muganda Olwo naye wange. bamuteeka mu kacupa ka suuti ekyo. Asaagasaaga Oba atuka nnyo. ki? Naawe n'okkiriza. Henry kankubuulire, nkimanyi kizibu okufuna omuntu. Bw'omufuna olowooza bw'omuta togenda kudda mufuna. Simanyi, simanyi. Omwana buli lwansimbiyo amanga zolo simanyi. Simanyi Eh, kuva. Guma masajja. Oddamu kututeeka mu nsonga zo ne Becky. Guma Guno gwe masajja mulundi akakazi ogusembyeyo. okate. Oba tosobola kusalawo. Ayinza okuba nga muganda we nga bw'agamba. Henry. Henry. Hey, n'omutunula n'emmere n'ebola okukulema. Omusajja gwe Naye wennyini wali nnyini. weesaliddewo ddi ng'omusajja? Omusajja gwe wennyini nnyini wanyumiza nti yagamba agenda kukuba muganda we embaga. Ayinza okuba yali agamba malala. Mwali mutuddewo abantu bameka? Ekyo obalaba byabagala na sisaayo kyange. Henry bagenda Ono muyandewo kukuba. kamuwalira akawala naye laba. Laba Henry byazzeewo. bagenda kukuba boobu. Kale Nze oyo n'okuwa muwala. ssente ezo zonna zonna. Oyo muwala Ogaza oba kuba tomutadde. Omuwala oba tomutadde ebyange naawe. Bikoma leero. Love kiramu. Love kintu kizibu. Kiwulira. Simanyi nange kukivaka ogambye kabadde kazi wano ekigendererwa kyakakyawa nkeesonyiwe. Oba kyokka kyawa n'okawa ssente n'okasuubiza n'okukakuba. Era zona zona sente. Sente si nnyingi kazikawo singa abadde nga muntu ategeera. Zaaki kazikoledde mulimu ki? Kazitute kazirina ne bba waako. Automatically. Ani okkiriza oyagale omusajja ng'okimanyi nti alina omubbaawe? Nga gwe wenyini gwe yaŋŋamba nti omusajja yakusuubiza agenda kukuba mwannyoko embaga ng'amuyita mwannyoko. Aa, Henry, bwe baba baluganda omusajja mukubire. Owulira? Tumubuuze nze naawe, nze ngenda mukubuuliza. Mubuuze bw'ayita Becky. Tomukubira muleke. Ekitegeeza okimanyi osazeewo oyagale Becky ne musajja munno. Henry ogenda kulwalira bwereere ebirwadde by'otamanyi. Ani ali kujjanjaba nga tolina na muntu waka? Mugamba muwe mukwano gwange yamugaana. Ali Afuna akakazi akali kujjanjaba. mugattika. Ako akawala ne bw'omala okakubira simu kati nti ofunye ekizibu oba ogudde ku accident oba ofunyemu agenda kwerabira n'essimu yo kabe nga Njakubira gwe. Njakubira gwe. Henry nsobola okukumalira ebisinga naye sobola kumala bwetaavu bwa mukazi. Ogere ku kirala. Era otubuzaabuza emboozi ya Becky n'ekoma awo. Oba akawala kamulogesa ki? Sitwa mwewuliriddeko mba kunyumiza nga nkomyewo waka. Andigambye oba oli awo muwaayira. Nambi. Nambi. Leero ogenda kusulako wano mu ddiro munda mu kisenge. Oli. Nze sisobola kusulawo wansi. Lwaki? Nsi walumya omugongo. Kati nze asulawo ndi musiru. Otulo tunuma. Nze kwebaka. Nnyo takyasobola kusula mu ddiiro. Mangu nkujja mulo. Embwa zeewa eddembe. Wangi tagenda kutwebaka asaaga. Nambi! Nambi! Wangi. Nnyabo wansi wanyiga. Nambi okimanyi nkwagala nnyo. Ekyo kimanyi. Baba. Nambi saagala twawukane nze naawe nga tetwawukanye mu bubi. Lwaki toyagala kusula wansi? Byatandika ddi? Omugongo gujja kunnuma. Nze nga tegunnuma asulawo. Oli mukulu wange. Zijja zindye. Wangi maama? Baba ngenda nebaka. Ogenda kwebaka wa? Todda mu kisenge. Baba nze kwebaka. Kati Fred gwe mba ndeeta wano? Ogenda kusula nga webaka mu kisenge? Nze totunuma ojja kuŋŋamba enkya. Maka gange? Ssaawa zino omufaliso gwa wansi gugenda mulumya omugongo. Togenda kutwebaka osanga. Mpozzi nga si nze. Nambi! Nambi! Togenda kutwebaka osaaga. Nambi, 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 Nambi. Naye baaba ndeka. Atuula wansi. Kati ku luno ki? Mbadde nkyakunyumiza. Mukama. Kati taata wano munnange jjukira wali tabeerawo. Yagenze okuva gy'avudde ng'abazzukulu balese. Naye owaaye lwaki muno tomuleka ne yeebaka? Kati akadakiika kamaze ng'atudde wano owulira omumiisinze. Kikujje ne mu buliri. Mukazi wattu yenna ali mu kubongootera. Oba abongoota abongoote tugenda kusula wano naye nze nga ntudde. Mama Nambi yitawo tugende Ageza twebake. n'avaawo wano eno. Nambi kunze ne Fred ogenda kulondako omuntu omu. Kati wala ebyo by'otandise. Kunze ne Fred ogenda kulondako omuntu omu. Zijje zindye. Wangi? Byatandika ddi ate bino? Fred owange naye. Ana abantu baagala kummerako. Pulaani B erina okubaawo kati. Either ngambye okugenda mu kyalo oba okumulekera amaka. Ku bintu bibiri agenda kulondako ekyo. Nah, ngenda kulondako kimu. Naye no toyinza kunnemesa maka. Tasobola. Sebo kati Fred azze ku ludda lwe. Nedda, tayinza n'okunsinza abunga asaaga. Tasobola. Pulaani B erina okubeerawo ku makya. Tebagenda kutwebaka. Nambi! Tebagenda kwebaka lwaleero. Tebagenda kutwebakayo basaaga. Mpozi nga si nze. Nambi! Nambi! Niki ekiŋŋaana okugenda mu kisenge, ekisenge kyange. Kambalumbeyo, tebagenda kwebaka lunaku lwaleero. Gwe Nambi!